chani choi na chikena chikumbaba ntumutako mungo sami sori mulu gwala elie nyumba jinafamu ya liya kele ni namu sisi sori kela wakwe ugeza ambu no nyoma ino eva imbilila kusasula dola lukumu lukage miyake ilikuma nyoko chisina ojia kumpulia gende wa mwanji ya kufumule ya kuloga mkwano mwanji ya kuloga tocha dangu wagwako ononyaka kambaka. It is the final channel, Be In The Know. Ngoluna koruwa lero katandikire kulutalo olupia oluliwo. Oruwaka ingira ku social media, olutalo oruwa mwana mwala badibolaka. No usamu no musajja, komediani Salvador Owembokoro. Emiyake jiba dera mba de single mother. Nga sobolo kwesa sulida dola lukumuru kagu mwezi. Zota sobola ngane muhanji ya kusanga mkomedi. Kati ya kuitaka kukozesa Salvador tuwaja chategera komedi yo Salvador kuno siku vuma baku wa sizo omugole erango omugaga mtabani wa sudiru ya kusasulira Rajiv ya kusasulira omugole baku gulire bintu mu nyumba nyumba ne bakusasulira kwa omwaka mulamba Salvador katina uveyo yogere weka kanye obere mwa magezi ledio Salvador jeba kutuwala kwa wajiku webi sinani tewali achaji uliliza Salvador nebisani muzine ensonga sagala ngoveyo ngononya kamo baka antimiyake ebili gububa wa sizo no omukazi anai bade ndudo kukua olutaro Robadi Bulaka. Lomba denange ndo misinga. Na ye, jebi atandikide, Badi Bulaka ono, waliwe ensonga eza mutabu kako. Ensonga za nyumba. Badi Bulaka atuka, bamuwa eviction notice. Oba evacuation notice. Erebera eviction notice. Nga bamu gamba, oluvanyuma lw'okulemwa okusasula rent. Aruwa vugambo ugende lako manya agamu. Ngatevuli nako gende lako. Katuguli la Badi Bulaka nechi gambo rent. Techiri nako gende lako Bosi Reddy. Bosi Reddy akasente walioli na. Bosi Reddy akasente. Si manye nechi gambo rent. Ne Badi Bulaka. Tebi nyuma bulonji. Kale. Ensi Uganda tujiya mubu yia. Fena tujiya mubu yia. Ne Salvador. Yagenda kumpewo. Narangiri la muratu. Mbuno. Badi Bulaka yaduse mu nyumba ya sister we nga maze myaka ebiri nga tasasula nga bamubanja sente ezisobo bamubukadde abiri oba bukadde ameka pitirivu rent wa myaka ebiri Badi Bulaka avuddeyo na Tereza na agamba ye abadde asasula dola lukumi lukaaga buli mwezi dola lukumi lukaaga buli mwezi ekitono tuyinza ogamba ziringa miliyoni mukaaga kutano mwao tano chenda tano chinana milioni nga mukaga buli mwezi kweba katulo. Chovola ba mwana mwalono yabagamba amunonti charity. Munsasulira akalango ke nakola akago ba bantu okusemberera abasajja batura ka driver. Naye banayi. Koyo bupangisa nzi, koyo bupangisa kubala ndiro diambuze. Naye gwe omuntu asasula milioni omukaga buli mwezi. Waba abaddewo emyaka egisoba mu etaano aba yakazimba ennyumba yenkana weeyo. Abantu abamu ddala babeera ba Bosi Reddy ne bwe nkola ntya miliyoni omukaaga omwezi siziweza. Siziweza! Gwe oboziweza eyo ng'okola n'oweza miliyoni mukaaga. Weebale nnyo naye Badi Bulaka okumanya Bosi Reddy azisasula mu karenti ne yeebaka mwezi gumu miliyoni mukaaga. Oro togaseeko zaalya, togaseeko za suspendinga, togaseeko za bulamu. Kwegamba waliwo ebintu by'owulira. Mu butuufu n'ogamba abantu baakolamu. Badi Bulaka yakolamu. Naye kasoke kuwe Badi Bulaka. Nkuwe Badi Bulaka nga anyonyola ku nsonga ze ne Salvador. Ennyumba naduse mu nyumba ya sister went police enonya mbuba manje emyaka ebiri mbu myaka ebiri nga sasula. Omwezi sasula luku mu lukaga ejo kiba myezi emeka. Myezi satu najifuula nangira kati naye nsobola okumuwabira nina proof nti yanjogerako kalebule. Salvador mukazi bakuwasiza mwakize kendo otandika okwera enzija za state house wamanyira kugobera tokyaliko bakaperebe kugaraganza nabo kati ne mu comedy tokyaliyo. Bano n'abakiko bakusinga toyina kyobasinga. Salvador vanga mu nsonga z'abantu oli mu lugwala nze ndi mukazi Muganda. Tonete kako diyo bunyonyi vwo. Chifoto samu singa singa chabu bachinene. Akula mlimu chini neko medite tumutegera. When you find I'm Ganda and it's like was mbuosanga fande. Atama nyiru gana. Mbuwe
It's a fan de kere kere. Abo bona toyi na choza nyanja galove munsonga za ba boss ready. Mimi oni bibili Salvador yali azeta kuzako nako. Nganeri agende ye wa mzeyo kumua sente. Mu actually Salvador yasokira mukali yoki. Tonna mla ko mukayimba akatambula akaba muze radio. Ne mukazuwe yenyine ngabona bali mukayimba bali bubba bega. Is a beggar. Atawat katigwe Salvador. Mwanji ye yakuloga. Mwanji wa msoka mkomedi industry kati mwanji boss wo bakapere bonaba kusinga to chalina comedian lajivu ya kuwasiza omukazi nakukolera embaga nakupangisiriza nyumba nakutera mbuli kintu nakufunya omulimu kulevyo naye kisirani kyo ina kigenda kikomba abantu mutako ngosani soli mu lugwala eri nyumba jenavamu yali ya kelini na musisi solekera okweyogeza mbono nyo baino ebayimirira kusasula $10,000 emyaka ebiri kumanyoko kisira ojja kumpulira gende wa mwanji akuvumule yakuloga mukwano mwanji yakuloga tochaddangu wagwako ononya kakambaka mu butuufu Salvador yakoze bubi bad black abamanja $10,000,000 ze miliyoni 18 gyemyezi emekaawo kuba abasasula nusu lukumi mu lukaaga miezi ngesatu ena nga tasasula nkumi tano eza dola ze bamubanja ze milioni nga 18 solo balao ne 19 awo na ye kale Salvador yakoze bubi okulira alasa omukyalo nonti no bamubanja sente za myaka ebiri na ye waliwo ekintu kye sinaba kutegeera kigasa kyokusula mu nyumba n'osasula milioni mukago mwezi nga siyo nga neya kakadde jeri neya kakadde banju ate nebe yimiride enyumba etandika okuyimirira kasita bagamba mbuno enyumba eno sasula emitwala 5 enyumba ebesulikamu kasita batandika gamme emitwala 5 kakadde kamuchitundu ekikutwala mu nyumba y'obukadde omukaaga kizo kubanga tuogeza bwavu gwali eyo kuda final channel sobola okungamba za nero nawe oyidirizo okwogeza obwavu nze mba mutufu mamutufu bagamba omumbi wako mawakwata omumbi wako mawakwata nze kasite nyumba bagamba ntino eno ya kale jenyinzo komako sija te kwesa nyo kubanze da final jenyinzo komako kusulamu inzo okube koma ku mitwalo 8 nze za nero mitwalo 8 nsobolo jisulamu kati wali bigamba zanero yipanka uyu zanero asulamu ya 15 eyo nange katonda ya jimbo ya 15 kati nange ngambi irabike ye 8 nsobolo jisulamu ade mpulira eba nyumba nuji si jisulanga naye kangambe senga ndi mupangisa nandi badde ngenda ko muyechi nana okuva kale ku nkaga okuva ku nkaga paka ku 8 siingira kakadde sebo omwezi gugwako mangu oba akagutandika ogenda ulira gubera mwangu wano lumubiri 3 tona sasula rent guba mwangu omwezi wegutu okamu 10 na oddamu okutemyoti ndi ya 3 ngoddamu osasula ebyo sibisobola tujja birekera ba bad bulaka nene Salvador bamuvumye nnyo ogamba Salvador tayinamu ka comedy waliwo bad bulaka byayogedde nga bitofu bitofu bad bulaka byogedde ka comedy ko katono ka comedy ko kasobola okuba katono kuba ka comedy ako kale twakamala emyaka ebiri nga tetuulira naye nze bangama next on stages Salvador waliwo byemba nsuubira fe tuli emba atento tetumanyi kubala akakayimba kamuleeta olugira n'agamba my people from the north how are you you know for us we are getting men yako nakomba nkasuubira kale comedy we era siyo aliawo comedy owe kitalo siwa kitalo nyo comedy ali scripted nyo ate yeddamu nyo awo bad black asobola okuba omutuufu naye ne bad black masolo queen president w'abamalaya ate kati president kyovola bakati ebizibu bimujjidde kubennaku zino yali ya concentratinga kulaavu kiba kitegeeza abatakyasobola kukola mulimu gwegwe yakugukamu omulimu gwe yakugukamu abatakyasobola gukola kuba ate kati wano waliwo asha akoya mwana muwala
wakoya mwana muwala abata kyasobola genda kusemberera abasajja bano ata balina okuleeta akawogo kati ata awo twali tutegeka mbaga oba mukijjukira kati simanyi asha asha watwala manyi ga mugongo gokka muganda wange ebintu nga bigenda kutabukako kuba kati kana akasente badi bulaka waba akeetaaga asobola okkafuna mu kiro kimu ngazzeeyo ku mulimu gye egy'obwa pulezidenti bw'abamalaaya asobolera ddala okkafuna kuba ye haye ndi yakugukawo va ku bano bayaaye abagamba gumu 2015 badi bulaka wa dola ate olina kuba muzungu kitegeeza kana aba asobola okkafuna mu kiro kimu naye kati asha ng'ali ku niyaawo badi bulaka n'akafuna atya akasente kano olaba asha yabagenda omugamba asha kangende nkole anti munnaaye kati ate naawe oli smart waya ero gyamugamba mami genda okole kuba embeera tejja kuba nnungi mbe ndowoozayo ku sitoole eno kitambula kitya eyo gy'oli kitambula kitya ekya bad bulaka ne salvado bonna balina ebituufu byabwe wadde ate nze kyensinza ofunamu maani karenti k'emiliyoni omukaaga nga kweba akatuulo si bizinensi we liba dduuka mwakeedi nsobola okkategeera naye ak'okwebakamu awo nange ntiddemu ne ŋŋamba abantu baakolamu abantu baakolamu olaba kaliba edduuka edduuka eriyingira akakadde akamu ekitundu nalyo ssebo limenya nalyo limenya ffe tubeera mu uganda kibannaye omanyi nange ŋŋenda n'endw emukono eyo embeera eyo emukono ennyumba ey'emitwalo ana babula kuwa namba bakuwa namba ne bagamba self contained holausi n'ekikomera 5,000 webake kati badi bulaka waki tojja emukono ne tukuwa amayumba n'emukono naye walungi kukakadde kamu ofuna ennyumba namba ng'eri mu kikomera emukono kakadde kamu ate mukono erinaanye Kampala naye kati eno eruzira gy'obadde wa miliyoni omukaaga omwezi kiraba emyezi gy'ebiri emukono osasula mwaka naye waliwo kye bayita levo tulabika ffe tuli ba levo ya wansi naye emba ŋŋenda kubonaabona na rentio yakulwa nnyo emukono it is the final channel binde no nyongera okukujjukiza nti amawulire gano gakutuusibwako Dreamline Pictures 256 bakafuluba okkuba ebifaananyi wamu ne Ke Garden Grove College Buddo essomero lya secondary eryo ojja kulinoonyaako olirabe nga batadde ebyensoma gwe yatudde esiwanu lirowoozeeko nnyo essomero eryo bwe bateera ebyokusoma lockdown kati esigazzaako ennaku mukaaga zisigadde ennaku mukaaga naye essaawa yonna tunaatera obbagamba nti omukulembeze anaatera okujja fe abali eno baatugambye bagenda kwongerayo ko ennaku andala 21 muwulidde bongerayo ennaku endala 21 21 erogwa bongereyo endala 14 abo babate 21 more days starting now ndowooza mukamanyako ayinaagamba and now before we finally it starts with immediate effect 21 more days awo muwulire muwulire lockdown bagambe bannaayi ng'eno lockdown abantu simanyi kuno n'abantu bayinza okwekalakaasaamu kuba baaba eno lockdown enyize lockdown zinyize naye ate eno oba lwakuba ezze ng'olwedde ziri zaatunyiganyigadda mutuufu lockdown eno enyiga it is the final channel binde no I'm out.